All this in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Olwokutano lwa ssabbiiti eno ebigezo bya siniya ey'omukaaga byafuluma wabula ng'abayizi baagwa nnyo amasomo ga ssaayansi bw'ogeraageranya n'amalala. Omusasi waffe ayogeddeko n'omukulu w'essomero lya Kittante Hill SS ku mpita y'abayizi n'abaako by'atubuulidde. The teachers, three, the support from the board, four, the policies that the board plus the head teacher puts in place. You are all powerful people. You are all students that can pass. We have 19 points. Normally, we have 18 points. We have 17. And the Chancellor of Gambanti, Twina Abana, has 10 or more satu from 183. We have 3 principal passes. Wabula ono ategeezezza ng'amasomero ga gavumenti nago we gasobolera ddala okukola ennyo wabula nga gabulamu okukkiririzibwamu olw'ebintu biryoke bitambule. Njagala kwebaza Minister of Education, essomero lya gavumenti, ate essomero lino tetusasuza sente nyingi and abaagala kuleeta abaana mubaleete. Gavument schools ziri awo zikonyakukonya abaana naye government schools ekyenjawulo ekiri ku Kittante nti abasomesa bali ku mutindo ogu like the national gwa waggulu nnyo nti kye bakuwa kye kituufu era bateekamu maanyi mangi nnyo si gamasomero amalala abasomesa bwe bateekamu amaanyi amatono naye. Ono ategeezezza nga nabo abali ku musingi gwa gavumenti bwe bafuna abayisi abalina obubonero 2 ssaako ne 19 ekiraga ddala nti bali ku mulamwa. Era wano twogeddeko n'abayizi abasinze bannaabwe batunnyonnyole biki ebyabayamba okuyita mu masomero. Tusinze okuyita okukolegana ewamu okusaba ennyo Katonda ne basomesa baffe abatuyambye ennyo mu kaseera kona. Tubadde batutendeka okuba nga tutuuka ku mutindo ogusukkulumye n'ekirala babadde practicals ne labs zibadde ziri catered for era nga ebintu byonna mu labu bibadde ngamu. Essomero lyaffe erina laboratories ennungi abasomesa baffe abalungi abali ku mutindo ssaako n'environment gye tusomeramu wano ku Kittante era tusobosezza okukola obulungi.